Rema is not concentrated. I know kuzimba amuza amuguzeba na Uganda mupike cha jakola chi jamwagala ifuchi yandimulesenga doctor kati ya muingiza musochi jobbiz wabelayonga bazina kachumbali aino gendo wa moti baba na mtereza no mchiwala ata na kuba ukanta okitegera kakati doctor na concentrating anyo muchi mu profiling aino bela na mara bifana nyika search etao gateke nti chirota umula doctor abelayonga akola chi anonya mwana kati ya music studio twali nyo concentration. Ula mtu wadeo vichaliyo wange, tugeza hako mchiyo. Kwanza ni for the very first time, mkufunye tu mziko mwaka, na hei katonda wana wengfuachile tende, yes. Wengubadeo mkisa. Industry, jilabi yotiyo mwaka kuna? Industry ya music, egotanye, mezo ganyiza, wajizo ganyiza, decision, zimu haba imbize wako ze, teziko mnyu kubo, tebaso wala kutunula, kukola chitu ita impact assessment. Katubobi waini, kamilioni. Abe simbe obo na yoyona antro yagenda bakola kuraka ya amanyi muchi mu music abayimbi tebachi amanyi watufu wakola chi wakubera obalabu rusi ku social media ayagala agambe Philip Bobby Wine atolusi yache wala they are on the fence abamu bawagira ne bastopinga bakweka identity yabateka mu buzibu okitegera some they don't possess the courage ya kola chi jaina kati ya leka music industry muchi orukubo kati abamu oyino londe ngeri joyimbo ino sengeke bigambo tebichali free nga before njaka isma soko tutunulie nga sina ingira musical aspect nyimba zo tano zo gende kupapa nyimba musambo wa tano zo mbili zi kusingidi tutunulie sekta ya mauli wenga blogger omu kwa number one sekta ya mauli lena bantu wa sinzo kula mauli headline te sinzo kukoli no mwaka kutu Stole sinzo kukorela ese ya sokera dala ya Mr. Game Parker the government where are you ochitegera na akaba mwao ku maziga aone tutambulira okechi ebanga stole yokubiri okuma ka milioni kadi ya nupu eyo nene yokola ki netu nda stole yokusatu noja nosanga okasendi awo ne Jacob obutuze okyulira tribalism bali mu kampo eji kati awo nawo nosanga nawo wali wakola ki wali wanyumba obo kyali awo ne wegundula wefaananyi bya nwaji so waliwo ebadde bitambuza mu entertainment naye nga ebibadde bikoze amawule mu ebyo emitwe egyinkoledde ogwa Kenzo gwankolera embaga ya Rema Rema oyo ye muganyokolo ndongo mwaka guno. Yeah, emu affecting. Kwanza nze mwagala nnyo, nze nsobola otegeera amaaso. Abayimbi baga Uganda overtime. Baazika omuntu amaaso notya. Bagazika ka million. Bebe natabuka ne bobbing abafa. Paka nawe bagakola ki? Gafuna shiba. Simbi anonyeza machi amaso agabantu waliwo abalina feva kati Juliana amaso gamugingira ne gamubeeramu ne bwabula omuki mwaka akomawo nga prinsesani kati ne Rema eyingira abantu kati n'abeera ng'alina pressure one yagenda ovewedi Kenzo nga bagamba yafunira olubuto muki mu nyumba okitegeera naavaayo ne bagala kale aba yalufunira tugenda lulwaba lukole ki lukule terwakula mwaka guyiseewo Dr. Stulamar katoloza abantu bamanyi marriage setting Rema is not concentrated aino kuzimba amuza amuguze bana Uganda mupike cha jakola chi jamwagala ifuchi yandimulesenga doctor kati ya muingiza musochi jobbiz wabelayonga bazina kachumbali aino gendo wa moti baba na mtereza no mchiwala ata na kuba ukanta okitegera kakati doctor na concentrating anyo muchi mu profiling aino bela na mara bifana nyika search etao gateke nti chirota umula doctor abela yonga akola chi anonya mwana kati awo music studio twali nyo concentration kansubire yakoze akaimba ne band atumazo muogerere nyo kasubire nti anasobola nenga twagala Rema ategere ti amaso gaffe getumuwadde tegako majesty kuyimba bubaga twagala kompitinge batiwa savage okitegeera bayami alade akola oluyimba lugende mu milioni tano
munana, kumi. Naya lokuba ali satisfied ne buno busimpo gundi bamugamba oyo wakabire masina kati cha mukomiyawo nalaba nti atuse ne nitusaba katuno isima ngatufude ku stories ezikoze njakatunulire bayimbi cha baze kusaidiye ko kama nti nyimba zikoledde sofa omuyimbi asinzo ankoledde gundi ankoledde nyo palaso palaso kino atenga ndowoza balud amaso galuddewo muwebwa He has had his biggest hit of his biggest hit. Kiyakola abantu kwa kuzi sa, otsegeera, aino luhimbo rupia che, obai anioyo. So, I think, Palaso may be lucky, na picking up the Mayanja pieces. Okay. Na damu na avira shining star na kamionu ya vila. Muntu omuwala alazakawo na nyimbira obulungi, babadde baana bapya. Otsegeera, Zuli Tunes anyimbidde bulungi. Drekali anyimbidde bulungi wapakali yes anyimbidde bulungi bisoka na bisemba yo Azawi anyimbidde bulungi nyo Muyayo akozata Muyayo anyumide kwanze diwa street yo kitegeya Muyayo anyumide lane njagala mulabeko kubazinze so tegeera ebamuta mudra kati yo anyumide Muyayo nenge je yakoze politics mu music industry chino chito affecting zetu tia ngamwe na daba blogger na abantu abade so close kwa hivi amu na abade maisi za hivi politics music industry andi kati atulesa atuwa ude atulesa kwa zechi olu wumi imbi wangi kwenja gala saha ate ye saha aliwani wa bobi uchitengede wali wo atacha anjagala olu waku wagira Museveni na inga te musical mbade mkula chi katutule meduwa ba imbi ya wasika deko balance kubana ba blogger ba opposition ba blaka meyili nze ba blogger content nti abayimbi musirise simanyi mwe mwagane simanyi te lwachi muli ludda wa lwachi ku bobi musirise so bambi bali caught up between a hard place and a rock. Okay. Yeah. So chileka waba imbi ba after politics 2021 era ba imbi banyote bagenda kuddo genda laba new faces of music. Okay. Waluwa abana buli kibibwa bawe kirungi waluwa omwana a concentrate nze kati ngajja kube ngomezi tano konsenga olaba John Black awayajja olabirewo filido musitenge jude ogena bebyenja ulo bingi abantu bagenda kuba cricket over abade bagesibye ko bagenderewe nambole ngogoma intiwe wanene abana bagenda kujja bakikole ki kozi mu public muli mwanki zayate olabe chimba mutumbiza sound simanyi choino manya ye ninga olaba bambiye mainja agamba bugambiyo je tugena mu campaign ti muzeyi Nola bankiza ate DJ Michael twabadde mitola. Aba bantu bemwa labye maloza twabaita. Atwa kuompia ngate baliwo, katugeze gaba mask ngate baliwo wafuanene. Kakati sawe weremu na ka music kakuba bavubi. Nali ntuddawo mu kabichi nenda babavubuka bananga sitegede babaita wansi. Ne bava mazo mulundi kumevu. Nene kanga ngindula baneri eliyeto lijo budogiranga bukoze ki? Ngabaweze. Ngoma nyo mizimu gwa bayimbi. Nga CD style tatandisi. Hey. Ai. Nange isi manga umanyi. DJ Michael tana chia imba. Kwa lagu kwa zichiri chitia, chiri chitia. Chiri okay. Uchitakende. Kati. Okay. Isi mwenye katunuwe nga tu umba. Nga zio kunga tu umba. Nga katunuwe must watch yo ili haba imbi. Nevi osubi na mu 2021. Nga tumaze politics. Musically. Na daba imbi ya mageze mu politics. Mini mchiche basu josubi na ukudamu. Mbubate baze mu music. Dr. Hildeman, Bobby Wayne, Dr. Jose Camillo, na music, Charlie, Dr. Hildeman, for Charlie, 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 Nkugambye yali outgrowing a dog sanyusa abantu obuyimba bwe tebukyakola abayimbi toyina kukula kati olina okumaintaininga kanta mu mutwe bakusale obubira abaana nga tebakyasatuka ekooti tekyasiba oluto luli eno oyino Jose Camillion ye era omulaba olaba nti muyayi ateeka eno neki
neno ateka kuguluwa abadde na kuba bali wazi mixtape azikuba no ba meya ageze sasengo ba meya amfundirawo eh katika mion hii ya bala ndi Bobby Wine ndaitira mwa ka scene office jendiko nja kuba ampedde Bobby Wine yenye ni kugamba uyo music art Bobby Wine yenye music yali yava mudda wabule chamu yamba mukuvamu na afunya mu blessing niki this guys inti abantu olwokuwa byayogerako ba reflecting andi badde ne bawulire ki enyimba ze. That's why you babuza wabaye ali wa manyi nywa ukamu myaka gise nyimbe zote za demo count chi down watch balete muzira banizituka mu million chi views bana Uganda balimba kati olokuwanga ali mu politics ba reflecting okusobola okudayo ulile chi enyimba ze ano okumupangisa kuba mpangisa ayimba bika nyimba kanita ina nyimba chi mpya njaka tutwale opportunity ya mukwano ko Rasta Bebe Cool David Lutalo abantu bagamba tebaze Bebe Cool ye yasobala nategererawo kubanga omuyimbi eno wa manyi oyino building a capability baka million je kibatawanya Bebe Cool ina studio aba producer basasuri ya mamoto kabiki wakajale bakoze ki kati ya Bebe Cool abadde nga asoma busomi bino bimuyita ambo ba PL wa guru babikiyo kitegede but the music ayina era yatandise okukola ki okulirizinga David Lutalo ye David Lutalo tajide kodala naye ngomanyi yerema wabasajja yayingira kati muki mu mitima gambi ya job band music kati abantu we abamanyiza kasta joli mbalo lakanda bongo mani na aluoza munga tutambulira awo nje ka tutunulire nga tuno bakunzi kaisima nje ka tutunulire prospects ba must watch program ati bili abili mu gumoyo abayinzo wakatali jja bo manyi yo program ati bayinzo okufuka ensonga nze ndabira dalanga palasa agenda fuka mimbi wakabi atandise okwe believing amwa producing awandika ndabira dalanga Dr. Andre Daddy Andre Nenina Rose wavudde kato manyi bo wasa o concentrating you get nyo batonna wasa tokola ki otankala ati binobe ne bade bimutamira ko bad image agenda focusing aye ne demo ndoza Nina Rose na Andre bagenda kuba tabu nyo zuli tunes nti muwandisi ate kati akoze breakthrough bili ndoza naye agenda babelera ki tabu ndoza mpaka records nabo bagenda kuba baki baka bikubanga bali organized so is a pass muyimbi cha ino kusika pulling up his stocks 2020 abayimbi inga babiri basatu kubachala na abana muyimbi ino pulling up dala socks one yeba chosen blood ino pulling up socks ne Bruno K on a serious kubanga bakabi nate sibachi sibakabi talent they must put their talent with hard work ne bavamu omuchi omuzanyo mubawala ndowoza shiba oyini wokole emyaka munana consistently kirira ikire nyonto ogenda kutuka ku bliski point oyino okwongera mu amanyi shiba olabenga oddamu okubaziri first otherwise Spice Diana is a must watch eranga abayimbi abali bubi Spice Diana this year local tabade nyona music abade nyona endorsements mauri ya charities cause nebwewe abamu ise is it a target of want ya abade targeting the audience atali Kampala yes kubanga kati Kampala ayimbie woko era tabamutwala buki bubi kati oyino okugezaako borders okitegeera bamona izi ensufu era wano we nagambide manager Roger use very good time nga basitabaze wano ku mamachi awards ojemu ekintu ekyamaanyi nemwe mugenda ne mujja wali basta nofuka nga made nkuletere kiwe kanai kulingi you can I take you to the loose be confident ngoline tiwa savage oba ya myalede amanyi nti mulina okukola ki kolabo twafirwa nyo radio mukiwulira kubanga yali nga alagira wa Wizzy Kid nti ndi eno naye ate inayotombuulira biki okonye kucya radio Wizzy omwaka guno gumulesewa adala yengomu ta performing de kodala Wizzy should move on okitegeera ate nga nabadde nkyogerako ne ngamba senga si bukopi bwa famire ya radio obu buganda bwo bukopi bandi badde bakwata Wizzy okitegeera kwa kati radio kitufu yatukola ki yatufaako naye yafaye muwandisa asinga okukukutireyo ne music tukigeyo publicale bakwata abayimbi abaamaanyi nti saha twentrusti nzo yimba oluyimba lwa radio sente zivaamu otwaleko ne maama wa radio akoleki atwaleko okusinga okukutambu ate ono alabika azirinyamu kwakati batandisa okugamba nti palaso yalina akaki adidisiki kati okutukiipingira buli muntu wanaakuba oluyimba kimalamu amaanyi ng'okoze oluyimba lwo nga palaso abantu batandika okukola ki ne saha kyamuliko kati famire eveeyo ebe opening
radio ya tufako ya kolachi ya tufako tukute nyimba za fezo na za radio fetula banga family obaba producers abako ya radio mtu yambeko ani ayinzo kuimba luchi luyimba chi kubanga rema ayinzo imbo luimba lwa radio sente nezijja nyo ee tsane kine wizo ne mubanga mwina portion je muwa mama ne family ya radio obukopi bali bayina akawuza aka teri chanta nanga lufulanka. Okay, gasina wakuta Isma, wako busembe ili bana Uganda, nama antwaba tulaba, mikutu jafiji nejenja, wala wako wakali nyama streaming live mwuzizo na, ane YouTube channel zino, nga wuzile ngila wako wuzila. Yes, wako wenja galo bagamba dala, nti Uganda is a country, ina weli, tetulibu urunji, nete tusana kuono na chitono chitukolachi, chitu ina uo. Bobo ino butakanya, osoro kwe kalakasa, nete we kalakasa ngo sima lugudo. Tuwe kalakasa bintu byotafuna mu jukira emikisa gyonna gijira mulamu okitegeera kuuma emirembe genda olonde bulungi gw'oyagala oddeki eka tuli mu kaseera kazibu nnyo COVID w'amaanyi mwebale kunjagala nnyo nze nali simanyi nti ebyannema mbuvubuka tenaabikola ku nkaaga. Isma, abantu bebuzo dayo dyeriye waffe. Ewa, ateka ndika, ndozo ulira abantu abatakwa abatayagalira dala badala. Abantu bebambeza, nabamba ko musanga mubuze, wana kasete ka baba, akapepese. Kati wenali eri, nti amaze yana mukaga yadda na bina. Ati wenadda ne bina, ateka ndi wano nti atadayo dyeri. Bagala ki omuntu otuka myaka nkaga. Linana nnyo kumpi n'entaana yo. Olemete wanya bantu kati yo mulambo gwango gujja gusundira mu kago lwaki sibira dala lukumbi adira jaga lwa zokwanga mpate bala bibalunji abade Isma Olax tujja kuongera mu funa pola pola atwada akakisa na fe new generation one new future of the this game atwada omukisa tanzo kuteka keta pali sitegeza tuinzo kuongera mu funa insha Allah wakiriza ngaba sa mu mugamba yes nzikiriza ngamba wa muganda wanga nze ndiwo kolagala na bantu bato abakulu bannange mundekeze ninga vampire wenkola gane banonganzira mumbera muto ne kati tuesanga tunyumye mbozi zwa amini obusimanyi mukomboti lekambere nabato tunyumye ku bintu ebilikati. Okay, thank you so much. Ismail Access ngobere ku mitimba kana kyenja ulo watu kwali amina.